Ulaero Ekelezia Katolika Musio na Ekuzolu nakula bikira Maria Chiwa Mirembe. Na mulangere wa Kristu okusabire nye Mirembe. Okuwuka lambuli kanyomero kansi. Okusingira jalo mbitundu. Ebiri mwentaro. Ulutike rubaga amisa Ekuzolu nakulono. Ekulembeddwamu bwana mukuru w'ekigo kino Reverend Father Achilles Mayanja. Ng'asaba abakristu okwekwa atenyo bikira Maria. Abayambe okuwawa emirembe mwaka guno omujja n'okwongera okunyweza obukristu bwabwe. Bikira Maria nyina Katonda era naffe ye mama waffe yatuzaalira omulokozi yatuleetera eky'omuwendo ekikyasingidde ddala Katonda kye yakwasa ensi. Awo nno tumutendereza era bulijjo tumusoso wazenga mu byonna bye tukola. Ye mama waffe asingira ddala okutwagala. Father Mayanja mukubuulira asaba Kristo okukomya okwetuulako obala basitukiremu bavuganya butereevu ne bannaabo abalala mu bifo by'obukulembeze kiyambeko mu kunyweza emirandira gya Ekereziya. Tubeere n'emirembe mu mitima gyaffe, tubeere n'emirembe mu maka gaffe, tukolere emirembe mu ggwanga lyaffe. Naye kati olwaleero abooluganda we tuyimiridde, famire ziri mu kuyomba ezimu. Omu tabuuza munne, bali mu maka gamu. Abantu ba miriraano tebabuuzaganya. Ebyalo n'ebyalo tebibuuzaganya. Amawanga gali mu ntalo. Kitegeeza waliwo ekibulawo. Saba Kristu gwasaze ku eriya Kampala Ivan Aloysius Kalanzi alaze obwennyamivu olw'ebikolwa by'obutabanguko mu maka ebyeyongedde mu ggwanga, n'asaba abafumbo okukoza olunaku lwabikira Maria luno beekube mu kifuba. Beewala ebyo byonna ebireeta obutabanguko mu maka, kubanga abamu ffe tubireeta, oba mukyala, oba mwami, oba baana. Kalanzi avumidde ebikolwa by'okutyoboola eddembe ly'obuntu ebisusse mu ggwanga, n'asaba bali emabega waabyo okwekuba mu bifuba bannayuganda b'endowooza ez'enjawulo mu by'obufuzi bafune ku buweerero n'okweyagalira mu ddembe n'enfuga egoberera amateeka. Abantu baffe bangi bakyanyigirizibwa era bangi babuzibwawo, bawambibwa ne batwalibwa batamanyiddwa, era nga bangi tetumanyina gye bulina kati. Abalala tebaletebanga mu kkooti kuwozesebwa naye ne basigalanga babonaabona nga n'abantu bantu baabwe balumwa. Naye ate kyannyaka okusingawo, tulina abakulembeze abamu bwe baboogera ku nsonga eno bagyogerako ng'ey'okubalaata, nga tebalina wadde okuwuliramu ennaku oba okunakuwala wamu n'abo abakwatibwako ensonga eno, abo bennyini ababuziddwayo ate n'abo abantu baabasigala nga tebalina babalabirira. Mu ngeri emu, Episcopo Vika wa Mutala Maria Father Dennis Kizito Ssebunya avumidde ebikolwa by'okutulugunya bannayuganda, n'asaba ku bitongole by'ebyokwerinda okola ng'ebikolwa bino bikomezebwa. Okwogera bino abadde akulembedde mu misa e Bulenga mu disitulikiti ya Wakiso, n'agamba nti ekiseera kituuse abakulembeze bali mu gavumenti okulowooza ku ky'okuyimbula basibe bonna abakwatibwa ku nsonga ez'okuusa ku by'obufuzi, kubanga nabo baana ba Katonda era waba nga waliwo kye baakola era batwalibwe mu makooti bawozesebwe bulungi. Okusoba kuno kwetabiddwako abantu ab'enjawulo nga baddewo n'okugulawo ekifo ekyatumiddwa Dash Balina ekyasanikibwa omutandisi w'amasomero ga St. Kalemba Omukungu John Kalemba. Singa buli muntu aba n'omutima ogwagaliza banne okuba obulungi, kijja kuyamba eggwanga lino. Osiano Mchibi Nezubairi Luwalira, BBS Telefaina, Gamboze. Ochali ku BBS Telefaina, Gamboze. Wetu yongera